ebikolwa by'abatume esula 16 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Awo Pawulo n'atuuka e Derube ne Lusitula. Eyo waliyo omuyigirizwa erinnya lye Timoseewo, omwana w'omukazi Omuyudaaya omukkiriza, naye nga kitaawe mu Yonaani. Abooluganda abaali mu Lusitula ne Ikoniyo baali bamuwogerako bulungi, n'amutwala n'amukomola olw'Abayudaaya abaali mu bifo ebyo, kubanga bonna baali bamanyi nga kitaawe bw'ali mu Yonaani. Awo bwe baali nga bayita mu bibuga ne babakuutira okukwatanga ebyalagirwa abatume n'abakadde abaali mu Yerusaalemi. Awo ekkanisa ne zinywera mu kukkiriza ne zeeyongeranga ku muwendo buli lunaku. Awo Pawulo ne banne ne bayita mu nsi ye Fulugiya ne Galatiya, kubanga baagaanibwa Omwoyo Omutukuvu okwogera ekigambo mu Asiya. Bwe baatuuka okumpi ne Musiya ne bagezaako okugenda mu Bisuniya, n'Omwoyo wa Yesu n'atabakkiriza. Ne bayita buyisi e Musiya ne batuuka e Tulowa. Pawulo n'afuna okwolesebwa ekiro, omuntu omu Makedoni ng'ayimiridde era ng'amwegayirira ng'agamba nti, "Jangu eno ewaffe Makedoni otuyambe." Bwe yamala okulaba okwolesebwa, amangu ago ne tusala amagezi okusitula okugenda e Makedoni, nga tutegeera nti Katonda atuyise okubabuulira Enjiri. Awo ne tusaabala okuva e Tulowa ne tukwata ekkubo eggolokofu okutuuka e Samoserakiya. Ku lunaku olw'okubiri ne tutuuka e Neapoli. Ne tuvaayo okutuuka e Filipi, ekibuga ekikulu eky'e Makedoni ekisookerwako mu njuyi ezo, ekyazimbibwa Abaruumi, ne tubeera mu kibuga omwo ne tulwamu ennaku. Awo ku lunaku olwa ssabbiiti ne tufuluma mu mulyango gw'ekibuga okugenda ku mugga bwe twalowooza nga yaliyo ekifo eky'okusabirangamu, ne tutuula ne twogera n'abakazi abaakuŋŋaana. Awo omukazi erinnya lye Ludiya, omutunzi w'engoye ez'effulungu wa mu kibuga kya Suwatira, eyasinzanga Katonda n'atuwulira. Mukama waffe n'amubikkula omutima gwe n'assaayo omwoyo ku ebyo Pawulo bye yayogera. Bw'atyo bwe yabatizibwa n'ab'omu nnyumba ye bonna, n'atwegayirira ng'agamba nti, "Obanga musiimye okuba omwesigwa eri Mukama waffe, muyingire mu nnyumba yange mubeere omwo." N'atuwaliriza. Awo olwatuuka bwe twali tugenda wali awaasabirwanga, ne tusisinkana omuwala eyaliko omwoyo ogulagula, eyafuniranga bakama abe ebingi olw'okulagula. Oyo bwe yagoberera Pawulo naffe n'ayogerera waggulu ng'agamba nti, "Abantu bano baddu ba Katonda ali waggulu ennyo, ababuulira ekkubo ery'obulokozi." Naakolanga bw'atyo ennaku nnyingi, naye Pawulo bwe yanakuwala ennyo n'akyuka n'agamba dayimooni nti, "Nkulagira mu linnya lya Yesu Kristo muveeko." N'amuvaako mu kiseera ekyo. Naye bakama abo bwe baalabanga essuubi ly'ebintu byabwe eriweddewo, ne bakwata Pawulo ne Siira ne babawalula okubatwala ku katale eri abakulu. Ne babatwala eri abalamuzi ne bagamba nti, "Abasajja bano Abayudaaya basasamaza nnyo ekibuga kyaffe, bayigiriza empisa ezitakkirizibwaffe Abaruumi okukwata oba okukola." Ekibiina ne kibagolokokerako wamu, abalamuzi ne babayuliza engoye zaabwe ne balagira okubakuba emiggo. Bwe babakuba emigga emingi ne babasindika mu kkomera ne balagira omukuumi okubakuuma ennyo. Oyo bwe yalagirwa bw'atyo n'abateekera ddala mu kkomera ery'omunda n'ebigere byabwe n'abissa mu nvuba. Naye ekiro mu ttumbi Pawulo ne Siira bwe baali basaba era nga bwe bayimbira Katonda nga n'abasibe abalala bawuliriza, amangu ago ne wabaawo okukankana kunene n'emisingi gy'ekkomera ne gikankana. Amangu ago enzigi zonna ne zigguka n'ebyali bibasibye byonna ne bisumulukuka. Omukuumi w'ekkomera n'azuukuka bwe yalaba enzigi z'ekkomera nga zigguse n'asobola ekitala kye n'agenda okwetta, kubanga ng'alowooza nti abasibe babombye. Naye Pawulo n'ayogerera waggulu n'eddoboozi ddene ng'agamba nti, "Tikwekola kabi, kubanga ffenna tuli wano." N'asaba ettaala n'ayanguwa n'ayingira munda mu kkomera n'agwa wansi mu maaso ga Pawulo ne Siira ng'akankana, n'abafulumya ebweru n'abagamba nti, "Bassebo, kimwanidde kukola ky'okulokolebwa." Ne bagamba nti, "Kkiriza Mukama waffe, onoolokoka ggwe n'ennyumba yo." Ne bamubuulira ekigambo kya Mukama waffe ne bonna abaali mu nnyumba ye. N'abatwala mu kiseera ekyo ekiro n'abanaaza ebiwundu. Amangu ago n'abatizibwa ye n'ennyumba ye yonna. N'abatwala mu nnyumba ye n'abawa emmere, n'asanyuka nnyo n'ennyumba ye yonna ng'akkiriza Katonda. Naye bwe bwakyenkya, abalamuzi ne batuma abasirikale baabwe nga babagamba nti, "Musumulule abantu abo." Omukuumi w'ekkomera n'abuulira Pawulo ebigambo ebyo nti abalamuzi batumye okubasumulula, "Kale kaakano mufulume mugende n'emirembe." Naye Pawulo n'abagamba nti,
batukubide mu maaso g'abantu nga tetunnasalibwa musango, nga tuli bantu balumi, ne batusindikira mu kkomera, ne kaakano batujja mu kyama, nedda, naye bajje bennyini batufulumye. Abasirikale ne babuulira abalamuzi ebigambo bino, ne batya bwe baawulira nga balumi, ne bajja ne babegayirira, ne babafulumya, ne baagala bave mu kibuga. Ne bafuluma mu kkomera, ne bayingira mu nnyumba ya Aludia. Ne balaba ab'oluganda ne babagumya ne bagenda.